In this particular case, court is to pass a sentence that will denounce the unlawful conduct of murder in the shrines resulting from acts of human sacrifice. It must serve as a deterrent to all those practicing human sacrifice and those indoctrinating others into the evil. Considering the circumstances under which all the six counts were committed, where five lives were lost, the convict is sentenced to life imprisonment on each and every count. And since he has but one life, the sentence is at one count. Amanya gange yenze nabaseda na nkola mu kitongole eky'okumbeera n'okutumbula kw'abantu oba kye bayita Committee Development Services Department. Naye nga ekitongole ekyo kitwala buli muntu ali mu community yaffe. Mu 2017 ewaffe Nazigo mu sub-county mwe nkolera ddala twafuna ensonga okuva mu batuuze nga ddala waliwo ab'essabo abaddira abantu bataano balamba ne babatta nga babattidde mu ssabo eryo naye ng'ekikolwa ekyo kyavumirirwa nnyo era twebaza nti omu ku bo baali bamusalidde emyaka asatu era ye bwe yakkiriza n'abeerayo mu kkomera. Ono asembyeyo owookubiri bamusalidde okubeera ng'asiibwa obulamu bwe bwonna obusigadde ku nsi. Era nga naffe ng'abatuuze mu butuufu tulaba nga kintu kirungi abalala bwe banaalabirako kijja kulaba nga obusamize obwo obubi ddala mu butuufu kikolwa kibi ddala nga buva mu sosiyete yaffe abalala bayigireko ku mbeera eyo munaffe gy'agenda okubeeramu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.